ali mawale simanyi kubanga kisooka ali mawale yetuwangaire South Africa nze mumanyiiko muwulira naye nkiwata mmanyi yeefula kyatali kitegeera yeefula kyatali so saagala kwogera mirimu ali mawale gyakola naye mbasuubiza waddamu nanjogerako ekintu kyonna ngenda kumwala ngenda kumuleeta muwajjireyo buli kimu kyakola ensi ekimanye basheehi bano beyeerimbikamu bategere ali mawale kiki kuba nkiwa bamulaba ng'omuntu ategeera mu South Africa abantu betuwangaala namu abasinga obutaagalwa betuwangaire ali mawale teyandivuddeyo kwogera Inbox yange jjude ali mawale agamba kino ali mawale yangambye alina ebinkwata ku China mboli mufere obufere kyeki ekibaluma omukyala womuze omukyala zamulinawo so bisigadde simanya afaaki agambye ke yayogeddeko yatoddeko obutozi talina singa yayogedde yatoddeko obutozi katumusabire nenga amire eddagala lyanveeko amire ARVs anveeko nze bulijjo mulwadde nga Facebook page yange weri mugende mukebereko Akram kumusiriza byenkola byeyogerera so tugamba nti okutwala Hajjat kyalumye nnyo abantu okuva South Africa ne batandika okulumba we batyo kikyaluma bangi kubanga bangi abadde basuubira okuntwala naye Hajjat yantutta so bwemba nina beno linayogereza banansobola yayita kitegeera Hajjat yakukkiriza okufuna haki endala naye ekyo kiveeriiza kiveeri Hajjat tugambe nti ba ex bo baafa sijagamba nti baafa naye nga kyenjagala omanye kiri nti okufuna haki endala kiva ku musajja kitegeera so naye nga sisuubira nti Hajjat nyinza omugattako mukyalo kubanga maama yonna alhamdulillah okimanyi nga mwagyewo Rema ne Hamuza simanyi muyimbireyo akayimba katugenda tamuyimbira naye just amuyimbireyo eno kapo kati yeriko 222 gye tulina eno kati katubaleke mugende